lirira ba mama batata sisi tuli bakozi ba fujjo tetuli balimba tulwanira Uganda eneyamba gwe aliyeyo erebi obufuzi mubita bya bufuzi njagala nyo bita byobukulembeze nebo bato byenyigiddemu bijja kusanga yo na joli atoyinza okuloza nti oli bulungi oli mugagga osula muyenga osula kololo azinalwala bwe nalwala basobola okunzirusa wali Kampala Hospital basobola okunzirusa Case Clinic basobola n'okutwala Bulaya tosobola kumanya accident wawe genda kusanga kubanga nebo yandibadde billionaire ngaalimu eyo accident wawe swaje yabaddemu era wandibadde osiranira wa kumi mumbere tobola batulwa n'okulaba nga Uganda tugitereza tujiyagaliremu oba mukaka oba mwavu oba wagwanga ki oba wa dini ki kyekyo kitulwanirire abasebo ne banyabo tulwana okutereza Uganda yaffe kuba Museveni yagyonoona omulimu gw'asinze okukola gwakubba ggwanga lyaffe ekyennaku nti akozesa ffe bennyini bennyini akozesa abantu baffe bennyini bennyini bajana abatuukamu anoonya asinga okubeewa ekitiibwa ani gwe bakkiririzaamu ani gwe bawuliriza nga eitha mutiisatiisa oba nga muwa ssente so embeera bwetyo bweri basebo ne bannyabo tugenda mu maaso okulwana okukyusa eggwanga lyaffe kubanga twagala tuli eyagaliemu ate njagala okubasaba baganda bange nti mu kulwana ne nakyemaliro ono twewale nnyo okweyawulayawula bagenda fuba nnyo okusowinga ensigo ezitwawulayawula omuntu yenna yena abasinkana nga mwenna muli basibe nenaba makinga sure timulwanira akawunga kali mukomera abatayagala mulwanira ekisumuluzo ffe tulwanira kisumuluzo missioni yaffe yakujjako dictator Museveni n'abantu be so tata mama nga onombo senyonyi bwagambye waiso tabadde muyayi tabadde mubbi afudde alwanira Uganda ennungi abaana be beyagaliremu bazadde be beyagaliremu era naffe twagala okweyamaano nga tetunazika muganda waffe titetugenda muswaza kyetusobola okukola okumuwa ekitiibwa gwe kusigala ku mulamwa okumakinga sure tiwaakiri yonna yonna gy'anaabeera ali alaba ng'abaana be bali mu Uganda eyeyagaza Uganda ebawa ekitiibwa kati njagala okuwa obubaka baganda bange mwenna abakuŋŋaanya olwaleero tusisinkana bino Museveni tatukkiriza kubigamba bantu ensonga lwaki tetwogera ku rediyo ensonga lwaki ne bwabawo nkuŋŋaana batukuba mu ttiyaggaasi sawa zino twandibadde twogera ku birungi bya Wayiswa byokka byakoze kuba bingi nnyo ne tubeera first n'okuyisawo message eri important kuba twagala mbiwulire ate namwe mugende mbiwulire abantu yonna gye munaabeera oba oli mbikajjo oba oli mu nnimiro oba oli mu ghetto oba oli mu saluuni oba oli ku stage ya boda mumanye nti paka nga tusazeewo tulwane tutuuse ensi yaffe tugenda kubeera basibe ebbanga lyonna lyonna tetwabeeranga basibe busoga yali industrial region ya Uganda amasanyalaze gaavanga eno 36 years later, 36 years later, tambula mbusogo la bobo wapo guli mbusoka. Wano wapa angaba loya wano, wapa angaba igirize. Eno, bajaja fe, bajange busoka kuwanga, it was a prized place. Na ye, kuwaboro uza bitoke la bichamu, look around you. Tunula ebikwe tolode, tunde mbera ya makubu. Tule mbera ya malwaliro, tule mbera ya masomero. Omanye nti you deserve better. Atenja kalopabu lila baganda bange. Museveni tagenda kera kumacha asaleo abaweche mwetaga. Tewali dictator yali agambie konti oke okay, katimba nyingiriza nyo katindike dao. You cannot appeal to Museveni's logic because it has none. Kalo ya alivi ulila. Tosobola. Tosobola era kye tulina okukola basebo ne bannyabo kwe kulwana okujjako dictator Museveni ne banne mu ngeri yonna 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 gye musobola mu ngeri yonna yonna gye musobola Museveni ne banne bakwata mundu ne batta abantu baffe ne bajja ne bawamba eggwanga lyaffe eky'omukisa omulungi abasinga obungi ku ffe tuli bavubuka ate tuli bangi obasinga ekyo kankikomyawo kyentegeeza mu kitege
Abaka bango busembayo basebo ne banyabo njagala bugende eri abakulembeze. Bakulembeze bannange ku mitendera gyonna. Naddala mmwe aba National Unity Platform. Onepo senyonyi achogeddeko n'agamba tuli bakozi bamanyi. Ekigambo people power kitegeeza maanyi g'abantu. Kitegeeza buyinza bw'abantu. Twajja ne tubagamba nti ffe tuli servant leaders, tuli baweereza b'abantu. Mukkiriza okubeera baweereza b'abantu nti ye. Ne tubagamba ffe tukolera ku bantu kye baagala nti ye. Ne twepresentinga nga bye tugenda okwogera ne bye tugenda okukola byakubeera ku sayidi y'abantu. Era njagala mmanye nti abantu si basiru, abantu balaba. So buli muntu yenna yena buli mukulembeze nga wajja n'ogamba abantu nti ogenda kuyimirira ku lw'abantu naye n'oba ng'otandise okutagalatagala abantu batulaba. Era njagala mwena abakulembeze mmanye nti we are not going to take responsibility. You will take responsibility as an individual. Kirikiri ati Uganda erimu saidi biri, esaidi y'abanyigirizibwa n'eyabanyiga. Abanyiga nga Museveni n'abantu abatono ennyo. Naye ekyennaku nti abo abatunyigiriza bakozesa sente oba okutiisatiisa oba okusuubiza very petty things. N'okyusa olulimi abadde ayogera ebikiikirira abantu n'otandika okwogera ebikiikirira dikiteeta. Njagala obategeeza ng'abantu bwe babasitula balina obuyinza okubateeka wansi. Kati tukyayogeza kamwa naye abantu eyo gye mutambulira, abantu eyo gye mutambulira tujja kutuuka ekiseera nga tetukyabalinako control. N'olw'ensonga eyo bakulembeze bannange mwebereremu basebo ne bannyabo. Baganda bange tugenda mu kulonda okw'abakyala, tugenda mu kulonda okw'enjawulo, okw'engeri ez'enjawulo. Bwe waba tumanyi nti Museveni kyakozesa kwe kubba obululu, kuba temumulondangako. Okuggyako nga wadde abantu ssente okuŋŋaana, tasobola kuweza abantu 10 kubanga tebamulondangako. Era ndi wano soogeranga MP, soogeranga president wa National Unity Football Platform, njogeranga president wa Uganda. Kino nkyogera emirundi mingi naye tebasobola kunzigulako musango kuba bakimanyirira bamaama.